tekitera kubeera kya bulijjo okeera okukola amawulire agakwata ku biri ebweru w'eggwanga. Naye ng'ate ku mulundi guno era mu kanyomero kano mbadde nina okubeera nga nkeera mbeere ng'obubaka buno mbukuwa olw'abo baganda baffe abatindiga eŋŋendo okwetooloola amawanga agatuli okumpi. Nga muno mwe muli eggwanga erya Kenya, nga n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo tetuli erabidde. We bukeredde enkya y'olunaku olwaleero ng'embeera yeeyongedde okutabuka okulwanagana wakati w'eggye erya Democratic Republic of Congo n'akabinja aka M23 abano beegattiddwako n'akabinja aka ADF akabadde nako katabirimu nnyo ku mulundi guno kabiyingiddemu. Era kino kitaddewo obunkenke n'obweraliikirivu wakati mu kubeera ng'eggwanga lino liri mu kunoonya obutebenkevu. Obubinja buno bwombiriri okubeera nti buguddewo olutalo mu budde bwe bumu okulaba nti bulwanagana n'amajje ag'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Tetwagala kuddayo nnyo mu byafaayo naye nga mbadde nga mbabuulira entabwe kweva ey'akabinja kano aka M23 nga mbabuulira n'ani akali emabega nti ye mukulu amanyikiddwa nga Paul Kagame ow'e Rwanda. Ono nno afunye ababaka bangi okuva mu mawanga ag'enjawulo. Afunye ababaka okuva mu France, afunye ababaka okuva mu America nga bonna bamugamba akakkanye omuliro oguli mu ggwanga eryo erya Congo. Ono nno nga teyakomaawo yalumbako ne mu ggwanga erya Burundi era nayo n'akolayo obulumbaganyi ng'ayita mu kabinja akamu akabayeekera. Ono mu bigambo bye nga yeewera ng'omukulu Tshisekedi yalangiridde olutalo okulwana mu butongole mu bigambo bye. Omukulu ono yagambye nti omuntu yenna omwetefutefu okubenganga naye wakufafagana nabo mu buli ngeri. Tetumanyi bintu bino gye bigenda kuggwera kubanga tebiwoomya nakabululu ag'omu nkuubo galaga nti abafunye obuvuno okuva mu kabinja kano aka M23 ate baleetebwa mu ggwanga erya Uganda okubeera nga bafuna obujjanjabi ge g'omu nkuubo ge naakafunako. Era nga olunaku olw'eggulo kya nnaku nnyo nti abantu bangi nnyo baafudde era nga amajje aga Romania gaafiiriddwa abantu abawererako ddala 12 ate nga 15 baafuna ebiwundu ng'akabinja kano katrayinga okupenetratinga okuwamba ekibuga ekikulu Goma eky'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne bwe mulaba abakulu okuva mu Kenya bajja kuno buli lunaku, ne bwe mulaba abamuwandiikira amabaluwa ag'okumukumuga tajja kubuulira general public nti gamuweebwa, kigambibwa okubeera nti omukulu ono ye ne Kagame beekobaana era be bafujjirira akabinja kano nga balina ebigendererwa ng'eri olutalo bwe lutinta eno nga bwe babba ebimu ku by'obugagga eby'omuttaka ebiri mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Nti ne mu lutalo olw'amaanyi ebimotoka okuva mu Congo bikyeyuna eggwanga erya Uganda newankubadde nga amajje gayunguddwa okuva mu bitundu eby'enjawulo. Waliwo amajje aga Romania agaweereddwayo, waliwo amajje okuva mu South Africa, waliwo amajje okuva mu America nga bano ba US Navy be baalumbye directly okujja okukakkanya ku mbeera era nga n'abayeekera baafiiriddwa ku bantu abawerako. Abamu ku bantu abafunye obuvune okuva ku International Committee of the Red Cross bagamba nti abantu abawererako ddala 81 be baafunye ebiwundu eby'emmundu. Abantu 81 be baafunye ebiwundu panao on record. Then abalala baaluguliddemu ddala obulamu era ne bafiira mu njege eno. Bwe bange eggwanga erya Uganda
liri mukobane eno embeera egenda kubeera nga naffe etuono nekera mbuli ngeri. Njagala muleme kwerabira nti ekimu kubyaleetera United Nations okujjawo military aid ku ggwanga erya Rwanda era ne bawoninga n'erya Uganda okulijjako military aid ya UN kwe kubeera nti akabinja kana ak M23 kaali kafuukidde ddala abaana baliwo mu kutemula abantu mu ggwanga erya Congo era nababuulira entabwe kweva omukulu Kagame waagambira nti ajja kufaafaagana nabo nti baina akabinja akamanyikiddwa nga LRDL nga kano kafujirirwa gavumenti ya DR Congo nga tekatemudde Banyarwanda NEAR. United Nations efubye okubiyingiramu, Abafaransa bafubye okubiyingiramu, America efubye okubiyingiramu, naye Kagame akombye kwerima. Omukulu ono oluvannyuma lw'okulaba nti olutalo lweyongedde okutinta era nga lweyongedde okutabuka, njagala okubagamba nti yaddukidde mu ggwanga erya Qatar. Tetumanyi birubirirwa ebyokugenda kwe mu ggwanga erya Qatar. Olugendo olwo yalutambudde olunaku olw'eggulo ate nga tension mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo yo yeeyongedde. Kino nno kitera okukolebwa abamu ku bakulembera amawanga naddala aga bwannakyemalira era mujjukira bulungi nnyo nti ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwe yali agenda okulwana olutabaalo lwe yatwala famire n'efuluma eggwanga ate naye kennyini n'afuluma muko n'agenda mu ggwanga erya Tanzania era ng'eno gye yava n'alyoka atandika okutalaaga n'ayingira e Luwero okweyuna olutabaalo olwaliwo. Era kati question mpitirivu nnyo nnyo ddala nga gye nkomye okwogera era nga abamu bagamba nti amagye gano mu kifo ky'okulumba abantu abali mu kabinja kano aka M23 bagamba nti omudumu gugenda kukyuka gutunule eri abo abafujjirira akabinja kano. Kino kirekawa eggwanga lya Uganda kubanga naffe gavumenti yaffe gambibwa okubeera nti einamu omukono mu kabinja kano kubanga amagye gano aga UN, amagye agava mu Romania, amagye agava mu ggwanga erya Amerika nago gawulira gabikooye gagamba nti tetugenda kati kuddamu kulumba kabinja, tugenda kulumba direct abantu betuteebereza okubeera nti be bali emabega ow'okufujjirira akabinja kano. Embeera nno bwe tubeera nga ddala bituufu nga Uganda einamu mukono embeera egenda kubeera mbi nnyo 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 ddala nga gye nkomye okwogera. Bintu byali bingi nnyo kubanga mujjukira nti mu budde obwo Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yavaayo n'awaayiriza Laurent Kabila okubeera nti yali emabega w'okufujjirira akabinja ako era omukulu ono yavaayo ne yeegaana bwe yakomwa teyakomoko n'avaayo n'amuwaayira ku bya ADF era Laurent Kabila n'avaayira n'abyegaana. Kakati wano we tugenda wajja kubeera wakambwe muko baganda bange naye munywere mugume omukulu Kagame ye yaddukiddeko kata amala okuwummulamu eringa olutalo bwe rutinda. Yakweyongera okuba update yonna enaaba eriwo kuva mu mbeera eri mu ggwanga tuli ku muliraano anti omuliraano gwokya bbiri kati muwulidde gye biggweredde baagala kulumba direct era bajjafundikira nga ne Uganda batuukayo kubanga bakooye okulumba akabinja direct baagala kukwatira ddala ku dipo era nga dipo gye bagamba yandibanga eri Rwanda oba mu ggwanga erya Uganda. Aho nno wetuwolekedde baganda bange mubere nga mweteekateeka mulabike nga mumanya embeera nga bweyimiridde abankumire. Tudingane mu video yaffe eddako Rugaba bampere birungi tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddua munoonyeko ku namba ye akulombere ku ddua wuli ukeno beetatambulidde bulungi Omukama Katonda abagumye wiki ejja ebeere maridadi mubere bulungi mweraba.